Ssabaduumizi wa poliisi Lieutenant General Kale Kaihura asaba abantu b'ekiteegombwa Kannabulemu mu ggombolola y'Ekyewe mu disitulikiti ya Rakai okuguma olw'okufiirwa abantu baabwe omwenda abadde agenze kubakubagiza. Kaihura abadde awerekeddwako abakungu ba poliisi abalala agumizza abatuuze ng'okunoonyeza ku ttiimu lino bwe kugenda mu maaso era nga poliisi eyongedde amaanyi mu by'okwerinda. N'abakulembeze bambulire nti waliwo ate obutemu bufaanana nga buno obwabaddewo ekirumba naye ekirungi abakikoze twabafuli poliisi yabafuli at least kiraga nti poliisi n'abantu tugenda kubafuna. So njagala mbawe mubeere n'essuubi tugenda kubafuna abakola kino abatemu. Wabula abatuuze balaze obutali bumativu n'ebitongole bitwala ebyokwerinda naddala poliisi gye bagamba tesusse okulimba nti enoonyereza kyokka ng'emyezi gyekulungudde nga mpaawo kituukikiddwako. Gavumenti ekiteekeko omutima munene nnyo agiteekeko omutima munene tunoonyereze bannange bannange mutuyamba batemu bano ensonga tuzirekedde gavumenti ffe tusobola ng'abantu abakola munnange. Abatuuze bano beeyongedde ne beebunyene ku mateeka agamu agateekebwawo obukiiko bw'ebyalo wamu n'abasirikale agabagaana okutambula okusukka ku ssaawa 2 ez'ekiro ge bagamba gabamazeko eddembe ng'abamu batandise n'okutulugunyizibwa. Batugamba ssaawa 2 tube nga tuyingidde mu nju ssaawa 2 kati n'ekikanga bwe kyagwawo tuba tutya okutambula. Kyokka abakulembeze b'ekitundu kino okuli ssentebe wa disitulikiti ya Rakai Robert Benon Mugabi wamu n'omubaka w'ekyotera mu kikolo eggwanga olukulu Haruna Kyeyune bagumizza abatuuze nga nabo bwe bakiraba naye tekikulu bwe butebenkevu. Omuntu yenna alinako kamanyi akawulire konna kasobola okututuusa ku kyetukola kyetwagala mukiraba bannange n'olwekyo okujjako wano kintu kikulu nnyo. Tugenda kutuula wiiki ejja tusabe amagezi nti waakiri mu mayumba nga mwe temuyingiza kyennyumanyuma nti mwenyumiriza mu kubeera bannayuganda era ne mweyagalira mu nsi yammwe. Mu kiseera kino poliisi ekyayiga abantu abagambibwa okubeerako kye bamanyi ku ttemu lino bagiyambeko mu kunoonyereza kweriko.